Na yengo gambo watia ema waswa, ema noiri waswa. Biansi roded. Anang. Omwana namaya lavye ne muzat, ne bazadde. Na ya tensinga kunenya nyo mama banange. Choka. Anange. Choka katole yaba yamba yaba omwana ategeera. Choka mama ya mutiri waziza. Ambi omulenzi yandi badde ategeera senga yasanga mama omulungi. Nye banange. Atengeri jyotandika okwegomba omwana gwe bakeera ku makya n'ozaala. Ti omwana yalina okubeera naawe. Ne Mukama Katonda tulagawa mu nsi yaffe Uganda bannange. Omwana gwe bakeera ku makya n'ozaala. Omwegomba otya otandika okubeera nga weebaka naye. Iii, Mukama Katonda tusaasire. Amawa mukenano, amawano byonna biri waka. Kyokka ate n'omwana n'afuna omukazi ate ne taata n'amwegomba n'amwagala. Yii, ya Rabbi. Kati tugambe nti kiva ku nkuza ya mwana, omwana ye olaba ategeera. Olaba omwana abeera nga kitaawe mugagga, ng'ewaka ssente weeziri, n'abeera ng'alowooza okugenda okukola. Ate ye omwana ye ategeera. Ne mama wate ya munona. Ne bannanga abazadde, abazadde. Kyokka ne kikamwana nakye ne bwe kyagala tusezaala ate bwe kyagala omulenzi ne bannange. Mama tayagalira ddala kuwulira mulenzi ng'agambye ayagala kuwasa. Ate era tajja kumuwasa bw'anaabanga era bw'ati akyalimu ebyo naye katumusabire Emma tewabiyingiddemu buli kimu maani kijja kuggwa. Mwebale kutuweereza, mwebale kutuweereza naye katubasabire amaka agafaanana bwe gatyo gaba geetaagosa okusiibira n'okusabira ennyo. Wikilifu ku kamera nkutumiddeko. Ye ne bammemba bannange mwenna abateesa bannange bawuliriza bannange abalaba programu eno Roded, Biansi Roded. Mwenna mbatumiddeko. Juri kansala mbaagala nnyo Mukama abampeera omukisa mu mwaka guno. Emma muli muti eyo. Naffe gye tuli. Ya mugamba ki salina sifu. Ne Bahati Mutebi. Nafe jetu. Ate lero kino kipya banange. Simanye mawano. Simanye mawe mukirano. Mama. Tata. Mutabane. Mukamwana. Leero kisuse banange. Kisuse kyalenga. Simanye oba Katonda tulaba. Ndoza tulaba. Banange. Leero bantu mwe. Simanye tuli mbuzi. Simanye oba biki. Gwe mukazi mukuru. Gwe musajja mukuru. Ate gwe mutabani. Bifanana ne bya jaja. Mwijukuru. Mutabani. Mama. Uganda. Katonda alitusokera ko banange. Katonda alisokere wafe Uganda. Yesu anadala kukomao alisokere yo Uganda. Banange mbaramisiza bona balabi bona.
Mwena mwena weba sinzira mbala msiza. Zensi gade Morini, California. Bye. Katonda baku. Ema mwasizo mtia. Mwisuko obuchiri. Obula mwukovache. Nasubile mwasizo bulungi. Uganda ekubetya. Nasubile mulikiria. Ema mwe walokutuwereza bambi. Mukama bampere omukisa. Abuweche musingo okwetaaga. Obula mwoyumwa. Ema. Bukyazaaliwa mbeire mpulira nga buwulire aye nga tibonangaku mbeire mpulira nga buwulire ati omwana asobola osula ne maama wa muzaala in fact mbeire nkiwulira nga buwulire naye Emma we bale kutuweereza nakibweine. Banna, omwana gw'ozaala kaniima jini iwe mwene che okoba omwana otibitawo mangu mujye mu buliri osule n'omwana wo gw'ozaala. Ono omukazi yatuswaziza ino yaswaziza ba maama. Yaswaziza ino ba maama be n'omukazi. Ono omukazi azira mu magezi. Bonabona niiba. Amaka gaidula bitalo, gaidula mawano. Nze tibitegeera nabitegeere. Ate Katonda yabayamba bazaala mwana mulala. Aye, Emma, ebintu ebyo byaweerawa. Emma, ebintu ebisinga obirekayo twade matigere obigereye. Kati omusaada neyeva mu maka yasigala munina muwala we oba omukazi neyevawo nemutabani we. Aye Emma, akotiimaka kuba abantu abakulu mwakola ebintu ebizirayo amawano. Yakoba n'okuba mbu tikizira kusula na mwana wo. Tikizira kusula na mwana wo. Omulenzi mwena azira mu magezi. Omuwala yena azira mu magezi. Baba yena azira mu magezi. In fact yaba abantu bazira mu magezi. Otankuba otimvumya etivumye. Ndoge iri bwogere. Kuba abantu abali mu amagezi maama ni baba. Ababeyi balamba abaana. Ono omukazi yakuba mutaba ajja asula ni mutaba naye era yasula naye olwo omusaada yasula ni na mwana we ole yaswaziza abasaada ono yaswaziza ba maama aye nga toyanziza weole tuweereza mukama akuwa omukisa abampeera omukisa mwembi niwikirivu kambeereza ono bano bonna basiru omuwala awoza simanya nze taata tanzira kuba siina bwe muyita kyokka ate olwedde ng'ono bbaawe bannayenze gamba bulira ensi yo yakyuka ensi yakyuka ensi ekyuse buli omu yeeyisa bibye kati maama yagenda okulaba nga ayina kukolera ku mutabani we bwenzi nze bannange kale oyo omuvubuka tasobolako amaanyi gajagenda gamukendeera mpola ebibawoza talina maanyi gajja genda gamukendeera mpola kwebaka na nnyina kubanga nze nalabye tali redde kukyusa yaawoza maama wange nanti mwagala era kyangamba kyenkola kuba mwagala kale n'otunuulira ensi bannange Katonda atusasira naye ebikolobero bisusse bannange twenenye omulongo wa siga tafewo kyebale gyonna webale kuweereza bisesa tebinyiza webale kuweereza ogambokya gyebale emirimu kasiwe ekyoli oli bulungi abawuliriza mwenna mugyebale
Mzee. Kajaga mtu kwa yabu wala kune tondo. Mwenga mzee. Choke ya diwa dawa bula maka, kuteleza maka, atayo na kuchami ya buchami. Mama. Na mazima tegekweka. Tegekweka. Niwa kwa dee ya gulili dakuwe nguzi. Nenga gwajiwa ya raji kiriza. Era jamara azukunkome raji aziseseme. Na wakozi tulabia. Kwa buli chivi chivira mamaka. Chigukira kupa kozi. Na inga jichiri chona chijia kubwa. Mungu wale kuweleza topa agara nyumu kama akutuwe vio singo kwa agara yongera kukume. Akuma takumira mtela msure ulonji. Hello Mr. Hema, wale tuweleza vambi. Bino tuvira walu, akuwa uluse vimu mbira valeti. Engeri chitu kore nyo. Ogenu kumaiza ngokoye. Na yungkute Mr. Hema, vambi na yunge doku agara. Olo kulwanirira omukyalo oyo mwami gwabira sente. Mpozi, inza nyangu mirikandi wani Saudi Arabia. Mr. Emma, singa ensi ya kuyalimu abantu nga kweba. Emma banji banji singa doza singa tulivulonji na hinguzi ya itirira. Na yine ngeti chulwanirira omukyalo oyo nempulireza nyunga ligenda kunzita. Abantu abasinga tuwa wangangu kalwa kubate tuwa inabatulwanirira. Na bandi bade kusaidi ya fetu banyo nyole nsonga zafe. Ba omwami wa muzeri wa bali na munyonyole bibye agenda na byoli nusigala ngo uliro bulumi ne webuzanze mu nsani ali mbelerawo ani ali mpuliriza abami abo bayine ngeri je batula mu ne banyonyola ne wankubade kusaidi yamwe na nyonyola sengawo olokuba ina kyamuwadeyo na nafundikiranga gwe mubi obo kitegeera nga toyina kuwuliriza tefa bakazi we byatuka tetuyina batuwuliriza oluusi obo kiraba. Newe vale mwede da wo, mambi wevale, bambi, singa sigo, bambi yande, bakuze mumiaka, bandi wade basetolinga, ne bambi, mami mkama kuwa mkisa, ne yunge deno kwa gala, irashe mkulo ole za katunda ya achimanyi, si chibi mkwano, na ye, achimanyi, kuwa yambi ya mantubanji, bambi, Na ye jukira. Ema jukira wali desente yo musaji. Ema ndavyesho ne mfenseko. Oinzo kugamba ni onayogera nage. Nze Sofi. Nze Sofi kataike Sofi. Vandange ndavyesho ne mfenseko. Wali desente yo musaji. Omuvudemu. Naye nga kirungi okubeera trusted mwana gwe. Genderawo kyokka mukama akuwa omukisa. Kubanga musajja yakuwadde enguzi n'omulaga nti omuvaamu. Mpaku sente ndiyeko. Emma ogambo otya. Oli bulungi. Webale kuyita mu 2-2. Kakati Emma, obula naye 2021 atatu twala speed. Nebagamba mbu byampunanga na nyiri mwabemba mu butufu byampuna. Ne mutufu nga tuze mazima amatufu abakyala tutomera. Ate abakyala tulaba ebizibu mu maka. Kuba mwaka fananya omwami wo bwana agenda pakase ngo bisere bisinga ova avana waka. Ng'omusabi desalazo hagenda kole sente na akomawo nga azirina. Yes nazifuna na kulaga nti ate akwesiga nnyo na yagala ata kuterese. Ate oluvanyuma lozi kuteresa ate nasoberera agenda kole ki azibbi. Ate ne bataba na nsonyi. Namala okumanya nti azitutte ate najja nakukazakaza sente ziriwa ze nakoze ki. Natakuma nuko, nuku kuwa na ateka ku, na agatako nukuwa. Kwe gamba, enso ninazifuli la dalo obusungu, na inga achimai inti chakola, yeye mchamu yeya bie. Sente ya zutene ya tenasalo, na kukuwa tenga dala kukubi la dalivi ya dala tenga mukambo inyo. Neba ni abakazi tuine nako. Abakazi tugumire ebizibu. Abakazi tulabye ebizibu.
ovanga te ku musajja omukubi. Baneyo musajja omukubi atama. Baneyo musajja omulwanyi atama. Kimu bibiri nga ye ayagala kuba abakazi tulabye. Naye abaleeta zino kamera eziraga buli kimu baneye mwatuyamba Emma. Muyina ebintu bye mutuweuddeko naye ate ebiseera ebisinga nti nze kyendaba tugenze okuzuula ebintu ebisinga ng'ate bye tutalabye byebingi. Emyaka gyonna gyonna eby'emabega ebibadde nga mu bantu. Walai singa twalinga tubiraba twandyewuunyeza ensi. Naye oyo omusajja oba asaana ki bannange simanyi. Kuba bw'oba otunudde emize gyonna gigasa agasa obwenzi wadde mu maaso tetunnakutuukayo naye ate bw'olaba heading ya gundi omanya ki ekijja mu maaso nti kati mu maaso ate yamala n'ayagalawo sigaalo. Naye tulina ennaku. Abakazi tulina ennaku. Abakazi tulina ennaku. Omusajja agenza pakasizza ssente alesa azikuteresezza. Ate amaze azisoberedde ate azitutte ate amala ate akukuba naye bannange. Emma, mwebale kutulaga nsi. Nze n'ensi nyongera okugyewuunya enkya n'eggulo. Ate sirina muntu gwe nnyinza kugenda mu maaso nti nzikiririzaamu. Oba gwe ndisigala nga ngamba nti gundi mwesiga. Kuba ne gw'osula naye mu kitanda. Mukama Katonda, webale kutulaga bifa mu nsi. Ffe tubeera eno ne tukenga. Naye maama si byangu. Abakazi tugumira. Alright, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abe mikwano muli mutya? Kansubire muli mulungi mujje wali kuje mukwasaganya eyo. Naffe gye tuli alhamdulillah. Mr. Manuel muli mutya eyo? Ne banno muli bulungi? Mwe wali okutuweereza. Bampita Aisha Kaskash, Saudi Arabia. Nze ngamba nti oyo omusajja kundoza yange uyu musajja mukoo akoye mama w'abaana ndoza yagala omukyala agende aleete omukozi ndoza akwana oyo omukozi kakati ekimuko bagamba batya nti kale oluganda kama Katonda subhanallah kakati ekimu bie sente ezo chechi ha? Ate sente ojiwa mchala ate gomu ojeno chitwala kugamba msajia mkuu kumama wavana ayagala kuwaso mkuzi amlete maka over aino mchala wayagala kuleta maka kubanga this is not fair wallahi anangi ane bizibu biri mu bufumbo mukama atutase chocho peche nyinza okugamba kubanga si byangu obufumbo si bwangu obufumbo si kugamba nti abaana bato be bano biyo obo abaana bato be balemererwa n'abantu abakulu balemererwa naye bannaye mukama ateke baraka mu nyumba yawe eyo setani iveyo mumaka gaabwe bannaye babeere bulungi. Kale musule bulungi ab'emikwano. Emma wasize otya mukwano? Kansubire wasize bulungi. Tukwagala nnyo. Weebale kutuweereza byonna. Weebalire ddala. Pologulaamu zonna tuziraba naye ekyaleero kinkutteko. Kubanga omukyala oyo ne mutabanyi we. Ebbanga eryo lyonna lyabaddewo. N'oyo omusajja lwaki tamugambanga nti nno omwana si wuwe. Kati nze kye mbadde nteesa kiri bwe nti omukyala oyo omukwate ne mutabanyiwe omutwala y'omusajja oyo gwagamba nti nno mugaganya asinga n'ono amulabiridde okuva mu buto mpaka waali. Mumugambe ebintu ebyo byonna byabadde akola nga ne mutabanyiwe tulabe nti nno oba oli omusajja gwagamba nti naye taata w'omwana. Oba n'abeera musanyufu kwebe yakozesa ng'omwana we gw'azaala. Nze gye mbadde nteesa nti bandigenze y'oli omusajja gw'agamba nti naye taata w'omwana. Oba n'abeera musanyufu oba n'akkiriza omwana oyo omuseegu bw'atya ne nnyina.
oba anaabakkiriza anti agambye nti n'omwana si wono. Kyova olaba yeebakanga ne mutabani we mu nnyumba y'omusajja olw'okuba omwana si wa musajja oyo.